Zimunyazi Mungu atutusi zulu nako lwalero buli kintu ekikolebwa kibako olunako atulu nakubo olulonda kibikwasa Katonda buli kintu kyetukola tukikwasa Katonda nebaza Mukama Katonda okutusa olwalero nenga mwebazayo ne Mukama Katonda okumbeerera munnyo emyaka 10 ate nnumba buliranga mikwano jange emyaka 10 nze nsazeeko nsazeeko njagala myaka gya ssanyu nina emyaka ujensazeeko sagala jogera bafane jongirese eje emyaka njirese koko eje emyaka njirese fefe eje emyaka njirese nina luze eje emyaka njirese saha eje emyaka njirese emyaka jendimu nebaza kubwebaza nebaza nyoba na mauli lehuku nebaza nyoba na mauti ya na nebaza mauli urapa waze uwama sanyala zaze nebaza nyaba hindi okutani kila kubigi ai nebaza haba hindi okudako kapiripiti nebaza nina rozu webali nyuku mbele lao ebanga liona nebaza King Saha webali nyuku mbele lao ngasina bana genda wala musoke mkubile ku King Saha ingalu banaye nze nina nsonga zake tozili paso na zili straight nina nango no yampa breke suru breke suchi dija nyo nyazaka yu wakaita Diana nali mbigoba goba ko nga mbigoba goba ko nina kaimba kena imba baka itambala babulabi mumutoka ngene nembuza bani benda babulabi besta naba kupulaninga kati imbalaba mpa akaimba ato njogera badiyadgala bana mauli le mikwano jange natandi kukufuna yo kusente okuva kumitwalo 15 okudda waguru pako lwaleyo ate nchali naye pako adi emyaka ndoza ukakebera ku YouTube kasuka mulero kasuka mu emyezi mukaga kali emyaka 10 ne emyezi mukaga nene bazanyo koko singono namusanga mu buli lugendo lwange atera kifananyi kyange era nange ndi kifananyi kye naye kifananyi kyani kyange twesinka ne emyaka mingi ate ye emyaka gende njagalo babulira jali ja haso nyo twesinka ne mu mbalanga fenna tukagoba na ina bosu wange bisere oba mwitanga King Michael nga ya mvuga nga ya ntwala oba aliwa bosu wange na ye kwe bazaba yimbi ne bazanyo fefe busi okunzi kidirizamu nango mukidirizamu fefe busi webale nyo webalire nyo dala ede nyo nga tutandika ekibina kye bayita team no sleep fefe busi mwana mukubire ku ngalo mwana olugendo luwanvu nyo etwagala dunyumya netwagala tulubabulire mu kutema atema pako lwalero mu lugendo lwange olwokuba kabako ngojje ko senabuli ya Yusufu nina bachali bange nange ate na sina tukakuchali wange ninayo chali wange nnyo ku kido naye nina bachali bange twali tutandike dda nina ebintu byange byengoba ngenda keyo erubaga baitanga huko quality nenga baba o night kati night eyo nga kwe kubalaga kwe kuba avawo yakomawo atera twainanga moto ngo atakuba tatta wikeja ngo manya gwe ga kuise mwa masanyalaze nasanga o musaje bamuita ziza bafana musoke mukubire ku ngalo mwana ziza na musanga nga wafanana nga wali tachuka nga mumulaba bwali echenja ulo chali na ila chayongeza kuli kasera musajja wa Katonda mukubire ku ngalo ayongeza nye dini abaji pika seka obaku wange olie no muofisi mwenkole ya Allah subhana wa taala singa na kuwa daija kwa tawana mubitundu vya anja ulo ofuja muso kamu kubiro musajja ne ngalo banana wena sanga buziza bafana twaka kuba ne tukagoba ne tukagoba ne jaso inawo wandekera mwe vaka usabi tegera nina anja kusanga mu plan B oinawo bintu wazanya zanya nondeka ne tugenda kumbaga ya dumo na aunga te tunatuka wo inawo wandekera ne nkugoba nga ngamba ne mukwata di sana ngambo jaba sanga Jomani mumata tuwanga bagenda basenja banku bigenda obakomi omulaye. Mongere mziza bafane ngaluba nanga. Olugendo lwange luli so musical. Sikola ngaye mulimu mulala. Era munsonyiwe mu bachali bange.
nze ngobya akantu aka kamu kazindalo manyuka kozesa ate manyino kokererako ate manyino kawandirako ate labo jobu binsobola nawo kakula gakonti kamanyi mkogeredeke miaka 10 na mukaga ntodeke miaka mukaga ejo kubanga temumanyi nzani nintekawe miaka 10 mutegereze kabako nebazanyo mikwano jange jo ne jambiri vingiramu okusingira dala mwana mutula ba wano netu ina abantu bafe na dala feje tuva zinavan mitiana jinatadi kilokolera omulimo guno bwena janga nkagoba mpolo manyi kagoba nasibira ku kitundu bakiita najana nkumbi ekitundu kibaita najana nkumbi inachali wange gwe nasanga kuba muita lwaga balosi yeyanda gagai ba muita DJ Michael gwe nasanga DJ Michael wali awo baga balosi yeyanda kano DJ Michael ebisere wenga bagamba oyanga no wakabi yanga wakabi ne bansembezanga yanga era maboyi ne bazanyo kubanga mwana mwansembezanga yanga mwebale nnyo mwebalire ddala mwebalire ddala mu lugendo lwa ngolo lwennyini bwengwa ku King Michael kati gwe muyita King Michael yali DJ Michael mukogera ebigambo bituno tuno twakula we kibina bakiita dance solo kuru mu dance solo kuru omo mwenava mu dance solo kuru omo mwinapasukira bwenava munange na nafukira uchiwaji ningenda nempala ningenda keyo mugudu laifu nensanga si zamani ate we nasanga si zamani nandaga fire base ate wandaga fire base alinge ya ngamba mbu ntuse waka musoke mukubira ku fire base ngalo banayo mwena era we natuka eka mocha baboyi bangenze we ntuka siri mugenyi we ntuka eka mocha mba waka bwentuka mu buligeto jemmanyi mu Uganda mbawaka bwentuka ko mu Gaza mbawaka bwempao ningenda kere obamba gambe chi mwana mutegere mbawaka na wano wendi ndi waka na wano wendi ndi waka ne mu Uganda mwensula ndi wachi atera takubera wano nja kuangalira wano ne mu lugendo lwa ngoro twekola mwaka bondo nesanga King Sahono ne batondawo ekibina nga bali waga era ro genja kala bere ona kala bikajja jefchi wagobatia ni bantu areyo ne bampakira mukabo twakaitanga kabondo ne bantekeyo mukabondo bakaitanga team no sleep musoke mukubire ko ku AK-47 ne wabatali wo wano mukubire King Sahengalo mukubire Shibengalo ukubire Nina Rose Ngalo Bazide mweza saha. Muzide mumu waneza King Saha kuwa ya pane bureke suru. Bwena sanga King Saha, bwena sanga Shiba, bwena sanga Wapalaso, bwena sanga AK-47, bwena sanga Ulimuntu. Mikwano jange nange natani kukubange wake wange, nzirayo ne muogo. Era, mulugendo luangoro nga ndimu timu no sleep. Mzidu kila chari wange nga yakabwaka AK. Katimba nchari yao nga nzuba na saha. Nali ku deja vu awo angu bade chimunga change chibela wala bade ngenda chikona nga chiri wano chidumo na nchirire mu live nagwa ku chali wange dumuna na mudu jazira nkwagala nyo wa makumberera mu ate no manager wange kati bwa yingira mbula mu wange paka mmaka na mukamba ate kati olabo ntwala mmaka ate guno omulimu gwo era akola overnight akole sawa abiri munya naye nga kagobeko ebera munyo togwa topowa kati bena kagoba ne mukwano gwange oyo dumuna champa nyama nyama mbabulira mikwano jange teri anti satisa nchidemu temu sobola kunti satisa nga lino yo chali wange temu sobola kunti satisa nga mvute wake wange nga ndi ne chali wange ne manager wange ne mukwano gwange nambe mu namba 2 namba 3 namba 4 namba 5 namba 6 namba 7 paka ku 10 mbadira mute mu nsobola abansobola be banoboka kubate bayina ne numbers boba mukubira kwene wa mukamba jayolo jayolo bwena sango yo mukwano gwange etutambula lugendo lwa fe ne bazanyo bana maulire kechisokera nolugendo lona lona mulugamba abantu buli kaseera naye tebawulira tebalaba naye tubazaye mabega bwena sanga chali wange lumutu batuzuba atuli amara bine byokuli amara wundi nemuga naye gwe wachi tongamba
nkujeye wa onyanjule wa mweneme kubanga banabaya nga tebabi juwe bintu byange na ngamba oinalo na ila ngamba nkwesi gasagala na kuchusa date era madamu tosobola kuchusa date teria sobola kuchusa date teria sobola kuchusa luna kubo Katonda bwagamba mbu lero lwa saha luba lwa saha lwagamba lero luba lwa kabako luba lwa kabako bwagamba lero luba lwa nina lozi luba lwa nina lozi nina nga una kulucha ngabanzi ja kulucha ngamba kulucha ngangendo luna kulumunga nchala ngabanchaza era nebaza King Sahono ye yangamba nze kufurumia ono saa mumongere ngala chali mu programu za Maja miaka jenyumiza era chali mu Na ngamba yali agenda South Africa nsonywa boy nika kati oba kunyuni mbadde manyi togenda nakuba wano mbadde manyi ogenda kuita buiso ogende South Africa oba ise bubi nti demuko nakukawanya ompadde mwakabanja boy abantu baka baba gende nakauka baluza nimba kati bwesanga chali wange dumu na ngamba tugende mpichi ningene mpichi bachali bange mwe mwamberera uwama Teri, teba kulimba, teba geza neba kulimba, mbunze kaba kuni na minister wangi. Nse minister. Nse minister. Si, omukolo kwa kenda maso, nga sinabye minister, nga nse minister. Na inga nkola kanya na bantunga mwe. Neba zanyo, abantu, saa yampe mbuzi nga nya. Na inye mda, neba zusala. Bana mauli leka mulie nyama. Na inye temuli ogila na mwemujemwe kwate. Nga mwoge la mazimanti tuwari emere nesigala u Ostegera Ibula waliwo noko lomulimu munene Lewaza nyo mkwano kwa ngibamu ita Joelia Sagala mwoge la kodiasi Neka muise uwe nsonga za Joelia paka kati atamulia kuprogramu za kabaku Yalia emere ya kabaku Nenda kumela angira Bana mauli leo nange nabafunye munsonyi wemu Oluna kuwange sibafuna angamu Mbela mtuwala bayimbi banange Nene loke mbafunye kamba somere Emiaka kumi jengkuri tendongo Nsanyuka nyumba na maulire Temumpandi kangako chivi Kuba sirina chivi Sibalina ako chivi Neche nsingira ako kubagaza ichi ntuchimu Wama no bad news to a bad man like me Nchite mumu ruzungu No bad news To a bad man like me Na hii ndeba zaba na maulile Keba mpani kakako Bad news I'm a bad man Usogolo kutia woli ne mkubuza wa wandi segachi Nze naku iseko Netuwe tuwala muspidi Nete tutu ukanga muka umbeba zanyo Mbeba liza dalaba indi Abala muka kuba kusamula Maguru ntumbwe Nemukba uli politician Nemumuja yu paka muntebe Na hiyo guna gomu limo kwa mwesiguba jako Mukulomu limo kwa mwena fetu kulomu chi Omulimu kwa fetu Murugenda wange lwemba dena lolo singo kunyumira we muri muguno gwenkoze sifunye mu buzibu mujya kutunulira wane mabega gasine bazabuli company munsonye mu big eye toze miaka 10 ngateli yangamba yo ngabo wagize bangamba yo kati abagize kamba gambe byabwe kamba bulira mazima mwali bate mabega wano mulaba o tv nyinji sicho Ngamula waone radio nyingi sicho Ngamula waone buli muntu mungi sicho Na yo huziwe buva mamba buli langa mikwano janga mazima galenti Buli wosalawo okuba kyoyagala Banji banyiza okuvaamu Nete bakuvaamu mbu tebakuwagala Okutya kuba kungi Okitekera Era mbebaza nyo mama bana maulire Ba TV namwe mbamanyi Abamu bajeko na buli ogwa TV nemekubalaba Naye mbabulira mazima Chiriwe chiti Nchimanyi munja gala, jasiba bosiba mewaleta wembako Nchimanyi mutubeleramu, jasije jemuze bintu Baina kebate mamu Na yemba gamba mwechi ntuchimuchi Fena fena omutonzi akolachi Tulikola binobyo na, tuligobako Mbakina TV teziri uo, radio teziri uo Na yomutonzi akolachi Ate wasala omunange takuvira TV Tayogera na radio Ayogera no yali mu kizibu kye. Era mbebaza nnyo aba media platforms mwena mwena. Mwena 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 mwena. Nze munkoze ekintu, munkoledde ekintu, mumberedde mu kintu, nze ndi mwana wa kintu. Naye musinze ne munkolera ne duwoza obanze kintu.
mwalali nze sasoma miza college drop out but I'm okay. I'm okay. Nsula mubulamu obulungi njogera ne Katonda wange buli lunaku, njogera ne bakyali bange basaa, njogera ne banina lozi buli lunaku, njogera ne ba fefe buli lunaku, njogera namwe buli lunaku, oyinza okutunulira wano buli muntu mu nsonyi wemu, mwenna njogera namwe buli lunaku, mwenna njogera namwe buli lunaku. Era nsingira ddala okwebaza ennaku z'omwezi nga munaana November tugenda kuba tucelebratinga happiness of Kabako. Toja anongoze munaku kanonkademu oyina kutosala bya kucelebratinga happiness bya kunyumirwa bya kuonerera ddala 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 ddala. Nina emikwano mingi bwe mantise emikwano, I think I'm among the best. I'm not the best but among the best. Nina emikwano mingi, nina abanjagala bangi, baba tebangano ngamba chusamu tugende tuve wano tugende walala. Wama mikwano jange mbagamba natani kila na jana nkumbi sija kweso kwa Kampala speed saya ngamba ata utu ama zewo na utu soke tukubewo ufune takse kutuwala mchi mchibuga. I think tutandikira kwemu na vana jana nkumbi wema tuse emachi indi ngenda mchibuga sicho na era na mchibuga yera likire wema ndi machi indi oteka nchitikeza bwema ntambu di ngambane jana nkumbi ngantuse wa mechi indi katowe mchibuga geza kukukaba because the business